Hospital Ministries Act, tulabe gwe likukwatirako wa, nze linkwatirako wa, lina buzibu ki, biche birumira, ligenda kuyamba litya, oba oli awo, tuyinza kukola kikati okutambula obulungi, nga weriri obanga teririwo. Kasoke tufune eggulire eryo. Akawungizi ka leero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuwalula Museveni atadde omukono ku mateeka ana okuli erifuga abakugu mu by'okuzimba oba liyite Physical Planners Registration Act 2022 ennongoosereza mu tteeka lya KCCA 2022 etteeka erirungamya enkwata y'ebyobugagga by'omuttaka n'ennongoosereza mu tteeka erirungamya emitimbagano liyite Computer Misuse Act erirudde nga lyogeza bannansi obwama olw'embeera gye lyaleeteddwamu n'okuliisa. Abatakabani le dembe ly'obuntu baze bavumirira ennongoosereza mu tteeka lino eryaleetebwa Muhammad Nsereko omubaka wa masekkati ga Kampala kyokka nga lino lyabagibwa mu mwaka gwa 2011 nga bagamba nti lirimu obuwaayiro obulinnyirira eddembe ly'obuntu naddala kukugabana amawulire n'enkozesa yaago ku mitimbagano n'ebirala era bannamateeka bannamawulire n'abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu lye bagamba nti lyaleeteddwa mu mutima si mulungi. Obuwaayiro nnamba 24 ne nnamba 25 obuleta w'emisango ogw'okunyiiza omuntu olw'ebyoyogedde ngate mu mbeera ya bulijjo oba oli anyiiza oba tanyiize si buvunaanyizibwa bwange nze ayogedde ebituufu naye jjo likuteekako omusango ne ligamba nti era n'omuntu ojja kuwo. Etteeka lyateekeddwako omukono omukulembeze w'eggwanga yamaze okuba nga likakasa naye ebintu bingi bannayuganda bwe bazze bawulira ku nsonga yemu naye munnamateeka yitu mulina olunaku olwaleero muganda wange njagala osooka obuze kubalaba telefayina yaffe ate butereevu tugende ku nsonga eyo. Abalabi ba BBS telefayina njagala okubalamusaako mwasuze mutyaba ssebo ne bannyabo ne tubeebaza n'emirimu gye bakola ssebo naawe kojja wange nsanyusa okuddamu okulabako nate weewaawo yes, mateeka mangi agatekeddwako omukono naye njagala amala tusooke tugeesonyiwe tutunulire lino kubanze linkwatako nga omuntu ali mulimu gw'amawulire likwatako gwenga mu namateeka alina okutaputa ensonga zino likwata ku bantu bali abalina okufuna obubaka obuva eri mu bantu neetwaga tusooke tumanye biki ebiririmu in the first place biki ebiri mu tteeka eryo neyanza nnyo Morris ekisooka tirikwata nakwabo bokka bokka amatuluba g'abantu g'oyogedde likwata kuli mu Uganda asobola okubanga akozesa omutimbagano obanga okozesa kompyuta obanga okozesa essimu esobola okusaasaanya obubaka sina simu zino zokka zibata smartphone ziku internet naye essimu yonna etteeka lino lirimu ebirumira bingi nnyo era ebikwata ku buli muntu bwe baali balireeta Honorable Nsereko yalireeta yasinga kulembeza nnyo ky'abaana kituzze kuyama kuuma kyaita privacy y'abaana nti abaana obakuuma nga amawulire agabakwata kutegasaasaanyizibwa kakati nga bateekawo omusango ekisooka nti senga omuntu afulumya akatambi bakuba omwana ekifaananyi nga teyeebuzza ku muzadde we oba omukuumi omuntu yabazizza omusango ogusobola omusibya emyaka egisukka omusanvu oba omwesengasi kakati olwaleero tulabye ensonga nyinnyo kubanga etteeka erifuga emisonga z'abaana beta Children's Act ligamba nti ekintu kyokna kyonna ekikulu ekikwata ku mwana ekyokusalibwawo ensonga yokka erina okusalibwawo nti obulungi bw'omwana bugamba ki child's welfare kakati tulabye abazadde bangi ku mutimbagano ng'oli neiba yalabye omuzadde ng'akuluusa nnyo omwana amukuba amutulugunya n'akakwata nekivaako abantu bakwata n'obbasiba endooza omwaka guno gwokatwa ebutambi obusukwa obulinga busatu nga bazadde bwabe oba abakuumi naye kati olwaleero etteeka lino lyateekeddwako mu kuligamba nti omuzadde oli atulugunya omwana gw'olina okusaba olukusa nga tuna bakwata katambi ako mwana we mukwata mu katambi kakati nalabye omwogezi wa parliament nga agamba nti nedda bwe kibeera nga kitasabula mu bwa mwana okijja tujje kimuna n'etteeka tirina kukola bweriryo abayizi abasoma amateeka babasomesa waliwo kosi gye bakoma legislative drafting nti amateeka bagabaga batya etteeka eddungi tekukuba nga teririmu kubuusabuusa nti nze bwe ndisoma ne Morris n'alisoma fena tutuuka ku kintu kyekimu kakati abakwasisa amateeka be ba police bw'oteekawo etteeka nga okulitwekawo lirina kubeera ku sinzira ya muntu agamba ki oba lintegeeza ki kitegeeza oyedde etteeka bufu ekyokubiri bateekawo omusango ogwo kusaasaanya amawulire oli gaata kusabye sharing unsolicited information nti senga ne bw'oba ompeereza ka message nti nkuyita mu meeting y'embaga nga sinakugambako okampeereze oba oziza omusango olwaliro tuli mu abalina essimu zino ezibayita smartphones tuli mubeera mu groups
groups ezenja ulurusi za izimu za milimu, izimu za kuchalo, nti kuruanyi sabubi kuchalo, neighborhood, neighbor gamba, nti toina kusasa nyama uli, nga auriaga funa, tanda kugamati gamperezi, obo zizo msangu. Bobana abantu chikumi kupejiyo eye chalo. Weta go kubira buli muntu esimu before akuruksa nti oboga weereze obutukoli obaneda ngenda kusindikako amaulire. Yes kati oyomubwa agana ninga bali abalabo nako bali kumukutubo bakiriza kitegeza tuina chimuweereza iye kumukutu wabako ali kumukutu wabawali waliwo chebaita okukuba ebifananyi by'omuntu unauthorized access nti okuba ebifananyi obo kute video ngata kukiriza obozizo omusango. Neka kakati olayo tuli mu mbeera waliwo ekintu ekibaluseewo kibayita citizen journalism. Yes. Nti abantu babeere yunola booli nga obaba wamba omuntu tubalabe nnyo abawamba oba oli amenya dduka lya muntu n'omukwata n'okiweereza. Oluusi ne poliisi ne kigiyambako okukwata abantu. Okunoonyereza yes. Naye bagamba nti tolina kuba muntu kifaananyi oba mukwata nga takuwadde lukusa. Tulina CCTV cameras mu bitundu eby'enjawulo. Yes. Tusokinga kubasaba bannange betugenda bobo okozesa nti okwata oti ekifaananyi ky'omuntu nga tawojja kuwadde lukusa. Oyo bogenda kumukwata. Waliwo kibayita okusasanya mawulire agasasamaza oba agalimba. Malicious oba misleading. N'etteeka terinyonyola amawulire ago gaba gafaanana gatya. Kakati Morris waliwo omusango gwasalibwa kkooti ensukkulu mu Uganda muno. Bannamawulire Charles Onyango obone andu mwende bagutwala mu kkooti. Kkooti n'egamba nti eddembe ly'okuwa amawulire ly'omuntu okukola amawulire n'okutambuza amawulire ekkomo eririteekebwako lirina okuba ekkomo eriri mu nsi ezirina demokulasiya agumidde. Kitegeeza ne bakkooti n'egenda maaso negamba akusaasanya amawulire kitegeeza nti omuntu alina n'oddembe okusaasanya amawulire agalimba. Kubanga abannamawulire abo baali bakyalingi ng'omusango gwalinga ku penal code nga bakwata nnyo bannamawulire bamonita ebiseera ebyo nga bayitanga publication of false news nti okusaasanya amawulire agabulimba. Kkooti n'egamba nti mu nsi omuli eddembe mulimu n'eddembe okusaasanya amawulire ag'obulimba. Dembe lyo. Bwemba Morris onsasanyiza akamawulire ag'obulimba nga nkikakasa okikoze okimanyi nsobola okugenda mu kkooti ne nkugulako omusango gw'okulebula. Gyeguli ogwo eddembe lyo gyegiri okugenda mu kkooti za civil n'ogula omusango gw'okulebula. So sikuleeta eno mu tteeka kaakati olwaleero etteeka kye likola ligezaako okuggyawo ensala ya kkooti ensukkulumu nga likozesa etteeka ekiki ekimenya mateeka. Olwaleero etteeka lireeteddwa mu bumenyi bw'amateeka. Yes. Mu mateeka ga Uganda kkooti teyinza kukola kiragiro n'egamba nti olwaleero musanga abantu okubeera mu ntobazi. Paalamenti n'egenda neyisa etteeka nti tukkiriza abantu basobola okubeera mu ntobazi kiba musango kiba kimenya ssemateeka. Tokkirizibwa kukola tteeka nga limenyawo ensala ya kkooti oba nga lifuula ekyo ekituufu kkooti kyeyagamba nti kyamu. Kaakati olwaleero Honorable Nsereko ne paalamenti ye kibagezaako kukola ki? Kibayisiza. Kubanga already ekikwata ku malicious information oba misleading tamawulire agasasamaza oba agalimba kkooti ensukkulumu yakisalawo dda n'egamba nti ekkomo ku ddembe ly'okweyogerera ddembe lya mawulire likomawa kkooti ensukkulumu yaliteekawo. Kaakati so tebanyonyola misleading kyekifaanana kitya kitegeeza ekikijja kubeera ku mupoliisi akuvunaana kusalawo nti Morris byayogedde bino byasasanyiza bibuzaabuza oba biri malicious. Kwa malicious bwaba tukinyonyodde kitegeeza nti buli muntu yenna akivunula lulwe nga bw'ayagala ekibeera ekitegeeza nti bateeka bbi. Waliwo n'ekira kyebagamba mbu hate speech nti okusaasanya amawulire agasiga obukyayi. Olwedde tulina omusango oguli mu penal code ogukwata kusaasanya obukyayi naye tebanyonyola hate speech oba obukyayi kusiga obukyayi kyeki. Kaakati ekigendererwa ky'etteeka lino mbulambalamba bwakyo Morris kigezaako kukendeeza ngeri ya ntambula ya mawulire kwa bantu ku mikutu gino gyenzo okuyita gya social media. Kigezaako n'okuteeka ekkomo ku ntambuza n'enfuna ya mawulire kyekigendererwa. Bani abagenda okubenefitingamu singa ligenda maaso n'okubanga ligenda kuteekebwa mu nkola? Ekisooka okuteekebwa mu nkola lijja kuteekebwa mu nkola nga bagenderera kwata be baagala. Kubanga nga bwe nkugambye nti oliteeka mu nkola kizibu nnyo ki ojja kwetanga okubeera ng'okutte bannayuganda abawera 10,000 olunaku. Kubanga buli muntu akozesa essimu ya smartphone njagala okulowooza nti asindika obubaka nga bwabusindika tebabusabye kumpi buli lunaku. Akuba ebifaananyi at least ekifaananyi nga kimu wiiki nga b'okubitira sose bajja kulukusa. So singa libateekebwa mu nkola ku buli muntu yenna alikola kitegeeza nti bandibadde basibanu naye kijja teekebwa mu nkola kwabo bwe baagala otteekebwa mu nkola. Kubanga bannabyabufuzi bonna ate nga njagala okulowooza nti n'abali ku ludda oluvuganya si ba gavumenti bokka
banji tebagala kuogerwako. Era kyovola wanga mu parliament noli bwaba ina opponent we mu constituency since ngoba wa FDC oba we nale oba NUP nga oli opponent amukolo kota ku social media neyo jakwesanga jagenda ku setteeka eri bamukwadi bakwate omuntu amuvuganya norecho abagendo chifunamu bebo bokaba jjo kwagala okukozesa offices zaabwe okunyigiriza ababa kubwa kulukota songa omuntu yenali mu office yorukale era kooti ya kisalawo day oyina okukiriza okwogerwako oyina okukiriza oluso okwogerako ebikunyiza oluso banyiza okukiriza okuvuma bobo olowooza nti bibakwogedde ku bigenze biise ku line enetuka ku line yokulebula au gwe nyine osituka nogenda mu kooti omuntu ali mu office yorukale kankugira ebyokulabirako bino nga president we gwanga nga omudumizi we jere gwanga yes nga speaker wa parliament nga speaker nga member wa parliament nga member wa parliament nga chairman LC5 yes nde chairman LC1 ne chairman LC1 oyinza kuba oli mukuru wa kitongole nga gochi twala yes olokuba nti office ye serving abantu banji abajja oli mu public abantu bakula public kasera nga mukibi akola ku TV oteko okweyisa mu ngeri etagenda kuti obola mu public singa omuntu akuandika ko Morris kankwe chokula bidake changu ngandese chokula bidake chiri ku level yo singa tulina group ya fe ye chalo aha nembuza anti sebo chairman bagamba government ya leta policy kugaba waluwo nalaba juzi bagamba bagenda gaba gas cylinders mu bantu sebo government ya leta gas cylinders mchalo cha fe ngate ani azifuna tubuli ani azifuna chairman asorogenda nzugula ko msango kubange chisoka kati muteka lino ekisoka nsindiso obubaka ngateli abu nsabye ekyo kubiri nyizo kuba nsasanyiza maulide kuyega roza anti gabu za abuza misleading ate singo bugami chairman tezibanga gas za batu wazabibwa mu mikono jo yes irenda cha obo koze musanga ato obo mizi nokuluma noluma soka kati chiko kugamba anti songa ati tugamba anti nsizo nezi na demokrasia abakulembeze baina okukirizwa okubuuza ebibuuzo bibatayagala bali bembadde njogerako yes baina okukirizwa okunyizibwa baina okukiriza urusi nokuvumibwa ekyo waliwo ensala ndo za Dr. Keza Besu yasoko genda mu koti biri muka biri gumu yali ensala ya mulamuzi Kanyihamba negama nti abantu bonna mu byobufuzi mwina okukirizibwa yesha chiita some bit of discomfort okunyizibwako kwanga tuinza genda mbantu nga oli mu office nantagambwa ako ngate gwe tugamba tukinza kiza bobo olowooza nti nno oyise ku line wo olowooza nti nedda bano basuseewo nnyo bande budde kwate kubo genda mu coach president 7 I know msango gwe awabide daily monitor yagamba nti bamulebula bwe kino kubera bwe kityo nti ojoka kase koti ojoka kase koti bakulebula batia nabo bewozeeko era muwandisi wa judiciary mami bijirimana yagenda twala munta mu koti najiwangula nubunta nejulira bwechi bwechino kubera tokozesa police kukulwana ntalo za sekinomu tokozesa police ngoteka we misango kubanga etteeka lino chilikola lituzza mabega lituzza wa North Korea ngate sada justice mulenge enkulu mu koti omusango ogwa onyango obone Andrew Mwenda yagamba nti munsi ezina demokrasia nga Uganda bwenjagala okuloza bweri tuyina okubeera nga eddembe lyokweyogerera eddembe lya mawulire olulimi lusasanya amawulire ekkomero liteekebwako si kkomero lyoteeka buli nsi zide ya North Korea muganda wa Andrew Mwenda ennaku zino engeri yalabamu ebintu egenda ekyukakyukamu simanyi komenti yagenda kola kuteka lino ngate mabegako twamulaba mu koti ngagenda maso kuwakanya ensonga yemu era ne bamuwa favor ninze ndabe kyanayogera kuteka lino ayinza okubeera nga simanyi sagala mwogerera nenga kyemmanyi nti abantu bonna bonna bali mbuyinza mu nsi zonna kibageza kukulwana nacho bakontrolinga batye ekintu kino social media kubanga bulichalubanga lwa mindi omuntu asobola kubeera wano neyogerera kati nzikiriza Morris nti eri abantu bakusobu yimitimbagano eri abantu bakusobu yimitimbagano okuvuma nokusasanya muri ago bulimbe ekyo kitufu nze chengamba nti abantu abo mubatweke mu nkoti zinezenga si katono nyo abantu abo bakusobu yimitimbagano je bali era bakosa abantu abala mu ngeri ez'enjawulo yes. babogera ke byobulimba yes. babavuma babatyobola babakakanya
ekyebuzibwa ekkooti ziri ezengasi zigenda kuyita muteeka ki erigenda okubanga livunaana abantu abo tuva mukuumulako tutandikirawo zo zigenda kuyita muteeka ki okuvunaana abantu abo tukomawo tovawo.